Hello. Mujye bayikonyo nyo ese. Ona kura rero ndi munimiro. Ntuse okusini wanyini. Ndi munimiro tuze kola bijanjalo. Ebijanjalo nga emuli de bikolewa nga bina ebikola bisatu kwanga. Woba bikolebwa nga bina ebikola bisatu that means ebijja kola chi? Tebijja kukutukanga oli mukukolamu. Kiba kigumye wansi. Eno gundi yayo omulandira gwago guba gugumye. So mwenna abali eyo mulime enkumbi terimba ekintu kyewandibadde ogula ebijanjalo babiseera ennaku zino enkota y'amatooke eri ku 300, 400, 500 naye bwo werimira ojja kuba osaze ku muwendo gw'okugula enva ewaka. So fuka omulimi osobola kubanga olya nawe kyewerimiddeko. Olunaku lwa leero tuli mawu, tuli mu nnimiro, tuli mu kukoola bijanjaalo. So lima omanye nti enkumbi weerimye terimba. Sigadde nze Clara, webale nnyo okwekumira ku channel ya Farming and Construction. Ojja kunjigirako ebintu bingi ate nange nkuligireko ebintu bingi. Ndowooza oyo leero nze mu nnimiro. Oyinza okundaba nga ndi mu kwogera bwogezi n'osuubira nti simanyi kulima, nzize kwola bijanjaalo. Mbaagala nnyo, mwerabe. Aham joba yiko banyabo ne basebo. Kali nyabo na joba yiko. Ndi n'omwami mu nnimiro. Mbadde njagala mubuuzaako ekintu ekikwatagana ku bijanjaalo. Gowe naali eyo nga tomanyi oyagala osimba ebijanjaalo naye oyinza okuba kale tomanyi ngeri ki gyabisimbamu, obikolera mu bbanga ki. Kati kantwala omukisa guno osobola okumuwa chansi aba annyonnyole kubanga ye ekintu ekikwatagana n'okulima abyekakasa ate abimanyi bulungi. Jabayiko ssebo. Kale nyabo nawe gyebayiko nyabo. Kale ssebo. Mbadde njagala kubuuzaako like ebijanjaalo bino nga bw'otyo bw'oli mu kubikoola. Bitwala bbanga ki okusobola okuba nga obikoola? Ebijanjaalo bw'obisimba bimala ennaku 6-7 okumera. Kati bwe bimera oyisobola oyisaawo wiiki 2 oba 2.5 n'olyoka okola ki? N'olyoka obikoola. Naye bw'otuusa wiiki ey'okusatu biba bizzeemu omuddo nga mungi. Mungi kiba tekigenda kukula nga ky'amaanyi. So bw'okitemera nga kyenkana bwe kiti kiba kikula nti kiba ky'amaanyi. Kati abasinga batera obikoola nga kino ekikoola kino kivuddeyo kisinzeeko wano obukulu. Bwe biba tebiriimu nnyo muddo naye kati ffe tubitemedde birina kino, kitegeeza nti bigenda kukula nga byaki? Byamaanyi. Kati omuntu atamanyi bikwatagana na bijanjaalo, waba ayagala okubikola alina bikola nga birinako ebikoola bimeka? Alina obikoola nga birina ebikoola bisatu. Abikole nga birina ebikoola bisatu nga webiri tewaliwo muddo gwa maanyi. Kati wabanga waliwo waliwo omuddo nga gwa maanyi. Abikole nga birina ebikoola bibiri. Ndowooza gwe wenna ali eyo owulidde ebbanga ki lyolina okukoleramu ebijanjaalo, ate waliwo abantu abalya ku bijanjaalo zino enva bwe bayita babiyita batya? Abiyita bisoobooza. Ebisoobooza. Kati omuntu ayagala okugyako ebisoobooza yandibadde abijjako nga birina bikoola bimeka? Omuntu ayagala okulya ebisoobooza by'ebijanjaalo njagala mulage engeri gy'abalamu ebikoola. Kino ekikoola kino ekisookera ddala ekifulumira ku bijanjaalo kye kino. Bifuluma bibiri kino ne kino. Ekyo kiba ekikoola kimu. Ne kino kye kikoola ekyokubiri, kino kyakusatu. Kati ekikoola ekiddako wano eno ekyo kyakutulamu. Ekirina okujjira ku kano. Kwako. Kye bayita ekikoola ekyokuna. Ekyo kyakutulamu naye akutula olulimi nga lulufaanana bwe luti. Oba nga lunaatera luno. Nga luno olwo lwakutula kuba terubaako majimbi naye bwe lutuuka bwe luti lubaako ki?
Amajimbi. Kati omuntu ayagala okulima ebijanjaalo ye wabanga bikale bikulira banga kibyo no kuba nti nasobola okuba nti no abiryamu enva emyezi esatu gyokka ebijanjaalo biba bimaze okukula waliwo ebijanjaalo ebyanguwa waliwo obujanjaalo nga obwa yero abasinga babumanyi we buweereza emyezi ebiri kitundu buba bumaze okussaako nga butandise okutulula emyezi ebiri buba bumaze okutulula mu myezi ebiri kitundu oba oli enva naye kati bino bino ebyaffe nambaala omumpi byo bimalira ddala emyezi emeka esatu biba bikuze ng'oli enva ezaddala ate bano abagala okugyako nga si bikalu nga bikyali bibisi abirya nga bibisi ababirya nga bibisi ababirya nga bibisi si bye bino ate be biba bijanjaalo ki bwobuli bulina ekikula kyabwo kirala si bye bino ate eyo ebyo byo biba byanjawulo ku bino biri bye balyanga bya mpeke nga si biki babikongolako bukongozi njerabidde engeri bwe babiyitamu naye nga mbitegedde si bye bino bino byo babiryanva okugyako tekitera nnyo kuwulikika nti ono nambaala omuntu bamulya engeri eyo bino anti bebatunda mu butale nga bibisi ebibapima mu bikopo ebyo byo birala si bye bino ndoza owulidde nti ebijanjaalo bebatunda mu katale ebibisi byawufu ne ku bino bino byetukola ki bino byetulima mu kyalo so go wenna ali eyo ndoza owulidde ekikwatagana ku bijanjaalo oba yagala obisimba ojja bifunamu naye owulidde emitendera gyabyo okubikoola gwe abalyako enva ebisoobooza olina kubijjako nga biwezezza bikoola bimeka ndoza omwami ono asobodde okuba nti ng'akunnyonnyola bulungi kwa essaawa zino tuli mu kyalo tuli mukola ki tuli mu kukoola bijanjaalo naye mbadde njagala gwali eyo otegere ebbanga ki gy'olina obikoleramu na nkumbi ki gy'olina okukozesa ndoza akakumbi kakozesa so sitokozesa n'enkumbi ennene kwaba okukozesa enkumbi ennene ate ejja kukola ki ejja kubikutula bukutuzi ate era yannyonnyolako n'agamba like w'obikola ebijanjaalo bino nga tebinnaweza bikoola byakugambye ojja kuba okola ki obimenya bumenya naye babifunye ebikoola bisatu ojja kuba osobola obikoola nga bigumye nga te tosobola kukola ki kubimenya go wenna ali eyo ndowooza owulidde bulungi ekintu ekikwatagana ne kuki n'ebijanjaalo nja kuba nkulaga ebintu ebirala bingi nnyo dwewandibadde oyiga so beeramu nange oba naffe ku channel eno osobola okuba ng'oyiga ebintu ebikwatagana n'okulima.